ogirabye verse 32. Everything that I command, everything that I command you, you shall be careful to do. You shall not need to do it or take it from it. 32 nagamba. So be careful to obey all the commands I give you. You must not add anything to them or subtract anything from them. Bw'atyo bw'agamba mu Deuteronomy. Si bw'agamba kati genda mu John chapter 14 verse 10 naye omusomemuka otulyoke tugende mu birala. Nyakuba musaka ku musumba mukwano gwawe musumba Shuaman abeerako nnyo. Shuaman bambi abeerako nnyo ate mwagala nnyo amanyi okuwabula. 14 verse 10. Katulabe wano what does 14 verse 10 kyagamba. Ngezaako jibikula. These are two verses echo remarks Jesus once made to his critics. That is John 5:30 ogamba 14. Number 14 verse 10. Do you believe that I am the Father and the Father is in me? The words that I say to you, I do not speak them on my own authority, but the Father who dwells in me does his works. Katonda ali munze akola omulungu. Era byenjogera sibyogera ku lwange nganze wabula Katonda ali munze yaba ayogera. Nagamba nti don't you believe that I am the Father and that the Father is in me? The words I say to you, I do not speak them on my own authority. Rather, it is the Father living in me who is doing this work. Otegera? Hey, songa nkulu ezo. Otegera nkulu. Nagamba nti buli kimu ajuliza taata we. Ayogerera munze. Yoyo taata wange. Era munze taata wange mwatudde. So ebigambo bino byenjogera biva mu taata wange. John 14:10. Kakati olaba ekintu ekyo Abayudaaya basobola okubuulira ebintu ebinyotya n'ogaanoga nti era ne babivunula bulungi. Babivunula bulungi era ng'ababuuliza abalala bwe babikola. Naye ebiseera ebisinga endiga ze babuulira ziba ng'abaana abasomi abali mu kibiina. Nti omusomesa ne bwakeera n'amala okusomesa n'abuuza nti have you understood? Buli omu addamu nti yes teacher we have understood. Naye singa baseetinga ekigezo n'osangamu abagudde omusomesa kwe kwebuuza nti bannange mwenna mwaŋŋamba nti mutegedde byensomesezza kijja kitya okuba nti era tuleese ekibuuzo ku bye nasomesa naye mulimu abagudde. Olwono ne kitujjukiza emboozi ya Yesu Kristo lwe yakeera n'agamba nti enkoko bw'enaakookolima mugenda kuneegaana. Genda mu John chapter 17 verse 3 okome ku 10 tumale. John chapter 17 verse 3 to 7. Ogirabye eyo?